Seka huza ifono mwizi wange. Mdarusi ya fijaba gambi. Emiaka. Uliwa sande wake ilana haka pichi. Miaka minji. Kakati. Omwizi wange ansabye tugende ku mbibuzo. Ninga situnagenda mbibuzo. Kana kagambo kankateke mutima gwange nawo kawulirizeemu ogende nako oba oli awo nakajjamu ebyokuyiga kaliwo mubatiso kawa balongoofu omu ku basomesa ba umeni bamutanga Ibrahim Annakhai yali musajja mu Iraq abeera Baghdad katwogerera emyaka nga lukumi emabega bino byaliwo emyaka nga lukumi oyawule wakati wa salaf abatiso kawa balongoofu Nafi Ibrahim Annakhai yali mumanyi omusomesa omulungi nnyo wa ummane kana awarul ayn yali watulu al awaru murabu kitegeeza nti awatulu abane lisolimu abagenda okusala salati dhuhuri ku muzikiti tuli Baghdad mu town nasanga omu ku bayizibe bamutanga Sulaiman nga ye amma muzibe talaba kadijukula ono wetulu aba alaba kubanga alwa kuba inalimu yeyamulaba namutolera salamu muzibe namugamba nti waleikum salamu ogenda ku salati dhuhuri nje muzibe namugamba nti kakati nze ndi wakaggo ndwawo otuuka ku muzikiti kubanga muzibe atambula kulaki yegendereza alina okusooka asimba akati awulire teri kinnya oluusi nsanga eswala etandise nkwataako ku mukono twanguwe na mkwata nivaisa abantu wa miteko ngei sato nienga ono wetulu wachuka wata raba chusebo gira na mga nchyo manjitie tuenda kukesa abantu wa muliro hati tutia betuita koba tukea ona inarimu ato ntarina lere chiri hao guna gula asara kuanga yono inatulu ato lita inachichi none nyine ayamba munne atina ya inaliji limu Sulaimani agamba musomesa wenti obafune misango bafune fetu batumyo tugeya ekyo kyanyizo musomesa we era ya mulekawo nambuze chikunyiziza chechichi namugantu kyatusoma mu ilimu mu darasa tusimanga ku hadise ganti la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi tagenda funa haqiqatul iman obwa nanyini imani imani yanna madala tegenda kuyingira mu kifuba kya mwana adamu okujja konga yagaliza muganda we be yagaliza wenzo to kunganti bali bali kibafuna emisa era ya muta namuganda tambula weka kubanga abantu bagenda funa emichi nenga ne shibali bogera sikugeya ona inalimu ono talina kati atona ine elimu yayamba munne bonna basana kuyambibwa bibali boogera si kugeya kulya ontu kwamaanyi naye yalaba nti bandifuna emisango abaagendo namugamba nti kati ngenda tuuka leeti oluusi nga neswala ewedde tewali buzibu kusinga ofunyisa bano bamusango abo be bayita salafu salihin baalinga balumirirwa bannaabwe yenkola yegibaita ya salafu abatusookawo balongoofu yaleka munne era yagenda okutuuka nga salati dhuhuri yawedde edda n'atasala jama kubanga atambula mpola wakusimba kaggo naye hadithi eri yamugamba nga oli agimanyi era fena tugimanyi ekituleeta ku muzikiti wano ne tukira ne tugenda ku subuhi ne tweresa ebyobwononefu tunoonya haqiqatul iman obwannamaddala bw'obukkiriza fena bwe tunoonya era y'ensonga lwaki ejjuma ewedde tulina emirimu naye tukyatudde wano kugezaako kutema mpenda tufunye tutya haqiqatul imaani imaani yannamaddala mu bimu ku bikole imaani yannamaddala kwe kwagaliza munno era wotegerera nti tunoonya imaani yannamaddala osanga ka clip oba ka video oba kaki nga kabi omusiraamu munno nokaposinga ku gurupu endala eriko abantu ebikumi ebi gwe munnamwe mwamulabye kambatereyo mumulabye wuuno oluvaawo nga mugamba tulina bannyo baseeka wuuyo seeka wammwe
nesinga kuba doseredde ne bakakwata wandi agadde bakakoba kasasanya ngakuba doseredde haqiqatul iman iman yanna madala jetunonya ne chatuli wala e chatuli wala fenna abo wali munabatali atenno wishuka kufa abo wali mugunja bagira evitabi vira ko dalibi Ibrahim an-Nakhai omukisa gwe tulina wano omulembe guno bagonzeza nnyo elu bino byenjogero so kunyigamu awo mu internet ye simanyi Google mudakika ntono nnyo gyeko bifunye Ibrahim an-Nakhai n'omwizi we Sulaiman yali mwizi we yenga muzibe al-a'ma kitegeeza omuntu eyazaalibwa nga talaba baba yazaalibwa baba yali alaba n'aziba bamwita kafifu Al-kafifu yaziba obukuru oluusi lwa bulwadde oluusi lwe balwa ebyagwawo bamwita kafifu era mu luwarabu oba oyogera n'abawarabu bo bakubuuza oyo ama oba kafifu era kyobalaba okusoma irimu eno n'ogigonza n'otandika okubaamu kojjamu wena kusooka kukuba akuba Arabic language nga language kubanga ngazi blind si ya muzibe nina darusu kumubuzi university mbele mbado kitabani nabagamu njagala mundetele kafifu ne ama ne awaru ne amashi bioneyo eyo familia rieji ba muzibe ne ba ukana ne kakitiba itangalizaji buba inachimu blind oyaba muzibe basi fenu mu Quran tuina muzibe ya zari buanga talaba ama kafifu bilkafu kafifun yarabako nalyo kaziba ate awaruwaturu ate amash abala bamukatini olusi bala yitwebere nyingi obo ateke waloba kumpi owo kumpi ne wala baba leta short sighted nensi nelongo nimba saba kafif nimba saba awar nimba walu yanga one id man where your sentence eyo chichi ya kati wabira mchala one id woman one id kid anti kato eyo sentence chichi kakati tunonya haqiqatul iman bo uliranga mubula mubobona nga waliwo omusiraamu munna afunye obuzibu n'owuliramu essanyu mu mutima ne bwa tolyolesezza manya tonakufuna kye bayita haqiqatul iman bw'owuliranga musiraamu munno kasitaba nga asoma la ilaha illallah afunye obuzibu booda ye bagibbye afunye abasirikale bamukutte agane akalabe ekikulu kewaga nnyo manya tonafuna haqiqatul iman wa haqiqatul iman ni wabatalina chayogedi mmutima mulia ulia mwoku nyorwa fina tushima njito abasilamu balinga muzimbo abasilamu balinga mubili kwa mwana adamu akagere newe kafuna ka injari akagere kana nasweri yonombili bukana kuwalirako bubana injari kagere enoveroke kagere kamuwe kawe kati akanika kasala bunumbiri bwegatawo obwebukiriza era yinkola ya salafu salihin maliriza nkwewaza okukositinga akantu konna akalimu okukakanya omusiramu oba yaseeredde bamugwikiriza ne bamukwata kamera bamugwikiriza ne bamukwata audio kubanga oba oyambako okunakukoza omusiramu inna alladhina yu'dhuna allaha wa rasulahu لعنهم الله في الدنيا والآخرة ندمنا رجانتي والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات أبا نقوى زابا كيريزا أبا من أبا شعال نهيم النور يجريزا باوي رزا وكي ني تيكا كوي يغلوب كوا كتادين تبان نانجو يمغاندا وفي مكجي يا كتاديو تونغرا يبو انجيز ونناكس كوا غروب غروب اندرانغانيا زيكو بيبيري بيبيري katina bune bongera yo mud chivula wano wafori wa kole ensobi yenno aba muwalimu mudachikezi insiyo na bimaze mu mutegera
atenga basomesa bafaba yirimu kate shekhe wo musomesa wa yirimu mazo mule bulale bulamu bemwe bituli ate yirimu ene gazette wallahi twaga basaja bono nifunga mtu wakanya kati kugenda kugenda ku WhatsApp yola bitukuta tukata deyo jekali ba malatini agala musomeko yirimu tesula kugasa toyinza kumala muku ba mu bituli negas oluberera nyumiza bayizi bangi bantu bawuzaifa nalaba ko lumu echanne unyisa twali muhijja nimpangisa basi nza miru safari itula uno bavuka babiri omukuru mu mulala mutomu omukuru ye dereva ono mutowe ye conductor kati basi wetambula ni train conductor nambuze rashi guyogera olwarabu bano bonna bano batudde wano tibalwogera nimwana nasumira wane wamu hee nje wa madini hee nje mbutia kubasumesa vu wenda menye amanya kubasumesa nga kuliko msumesa wawi nagino kulanga imu kanga agenda maso nga ita murukubo wa basi nga agenda yugula nedele vangada nga nga mambako gula ni baba tje awe shekhe Muhammad Mukhtara Shinkwitu msumesa wafe wabanga na olimu iziwe tetuinza kusasuza sente nebo olina abu okuwa shekhe wafe chitibwa Nyeri byayogera basi tugenda kumana nayo lunaku lulamba enywa mafuta elimu SC dereva ako watuli mikolo mba kugera ne baba okuwa shekhu wa fechitibwa tetuinza kusasuza mwizi we chichi abasalafu balabi ninga baba nange nti tugenda kusasula sente abasije batuvugide bwerere niyo okuva kuolo abasajja oba kwano kwano banjagala ni bampa sente ne bavuza kata mafuta tigwe tofayo tetunza kusasuza muizi wa shekhe wafe kati nabuza ndi kati webasanga seka wabi bakula bati kwanga bwe nzi muizi woli ati nali na muizi udda navayo olira nibo labi nei saje banei sizam esente ze bampa ne bampe ebitabo nakati tuliziganya kanti ya Afrika twatya nyo kuba sente kati kweze sente olie nabuuza nti basanga omusomesa wabwe tebeefumita mu ttaka naye ffe kennyini omusomesa akusomesa gw'okubamu ebituli gw'olebula gw'okwokera yabandi ffe wano waffe mu ddiini yaffe okugeya n'olugambo n'okutemerera byafuuka halaali weewalanga nnyo katiimu akatulaawo nga boogera ku basomesa ba ddiini kubanga bagenda bakolako olugambo babageye n'obatikako ebitabaliiko bawuvaawo bagende tabaani mute Allah temugeya basajja abo wano waffe ogenda ku muzi n'osanga abavuka baffe bana batano batudde mukasaako oluusi baba kuseeko wali oseeka wabawo nno serekita naleta seeko ne bamwogerako walaba batandisa ebigaomuggwako naleta waliwo neseeka gundi oli naleeta omupya ne batandika bupya ye aserekitinga mannya babita serekita balaba bitandisa obbaggwako nga nyinga we erinnya eriki eripya batera kutambula ne gundi kati nga ne bamuteekawo nga ne bamutandika okugeya olugambo n'okutemerera byafuuka halaali olira timake egambo bwe riti ne balyogerera naye nga kubonna abyogera teri n'omwayi nakyayimanyiiko ne twerabira hadisi ya nabbi sallallahu alaihi wasallama we yali abuulira basahaba hadisi ega nti wakana mutaki an fajalasa yali yeesigamye ng'ayogera bwe yatuka ku nsonga eyo n'atuula agati ala wa qawlu zur ala wa qawla zur babange n'okutemerera byoyogera tobimanyi tobimanyi gye biva mbo wa boda ya ngamba mbu lumu mbe najja nankumbi ka boda omuvuka ngamba nti twita ku masjidi najja nankumbi nze wenkolo gwa imam bal masjidi nze njizimba nanga nti omusajja azimba masjidi yawe imamu wawe yeraga munene aine muluka ya bey tamanyi musenzi tabuza sajja dende nyo weri kyokka gwayogera ko nzi ntudde ku boda ye awulira nanyumiza yandi tanyumiza nira kuba abantu abakoledde kubanga bazimbide masjidi ya bey naye ekikulu alina omutima omubi banne bamubuuza tabaddamu ajja ne muuka ng'enyirira nnyo n'agiteekaawo n'abayitako buyisi naye oluvannyuma ne mugamba nti n'omukama wange yenze esooka siri munene
Echo kusina muka ya bay. Echo kusatu wani ya ganti ya watu basibabuzi. Agenda okunga mbanga na ye lumu ya liwa mtuwala kubutuwa zikuchi kuboda. Ne muganti ato yongiranga yo kati nawo oligo wabijja kuneta manyira era kati we bitu kati nawe singana ngibadde mulala bali nana ikola ki ebi nabi yatuganti qila wa qala bagamba kigambibwa wakana yanha an qila wa qala yalinga aziza sallallahu alaihi bagamba kigambibwa mbu mpulira gambadize ne bagenze byange seka uzayifone yabimanyi Huzaifa tabuna liyamani imamu wa mwono. Nizia umita Huzaifa tabuna liyamani. Ni muslimi ya mchichiri. Ayo sahaba. Kwa nabi Muhammad. Muyumu kubiyane unyisa. Yali amanya manya gaba nanfu sibo na. Neyenga Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu ya mutebuka. Atia. Ulufanyumanga nabi yafude sallallahu alayhi wa sallam. Ngabasa alida sahaba yafude. Umar uti yakuba anga takbira anga tanaba Huzaifa. Kubanga Huzaifa uyalinga akimanyi nti wagenda okusalira munnanfuusi nga yeemulula mulayini waati naye kyekyamugana mu kubaga nti abange oyo omusajja munnanfuusi mumusalira tiyakyogeranga yeemulula era Umar waga nti tiyakubanga takibiira nga Huzaifa tanakola bwati musalatu lugenezi yamusanga eriiso era Umar yafanga okulaba nti Huzaifa bamulayiriza maaso bamulengerera kasi asitulanga emikono nassa ku kifuba Gani yako lachi? Nebu yali agenda okufa biyalamira familia ye nti bubanga mugenda kusalira omuntu ye na nti omuntu yanga Huzaifa. Ne yakume ekyamekyo emyaka gyonna nti yagamba ba Abubakari ba Umar ba Osman bali nti bana ogwe mugenda kusalira munafi yabalekanga. Butali tansa sage mu umma. Nabaleka. Nga ye mulula mpola bwata banga agenda kufuna uzu. Kumbe Umar ya mutebuka ndio yabamu nanfusi kubanga amanya aliaga manyi aba manyi banyonyura ndio wacho Huzaifa asirika ne bigambe ebibangi ile lyo na kujja kutabula tabula si kirunjo waliwo omuntu akuba we kigambo ngachi na tabula umma ni itafayo bawu kubi we muna manya zumbuli de byeo paka ne Umar jenu Umar ibn al-Khattab radiyallahu mukufanga likundiri nabira ko batabani be tiwe mulabanga mugenda kusalira nga Huzaifa uyo mwali je temuja nko maso kasya sule mikono na sawa nusalira ni Abu Bakar Siddiq asalira mu nafus nga Huzaifa uli awo nota mutemi yako mtu wangu msanje muna wangu bali baina fahamu Zenja kugira mpaka kuisha sina buzimu. Kuba munzanyira. Atugene bibuzo inshallah. Abantu bokutakwa tubagala nnyo alhamdulillah. Okujumbize mu darus mu elimu. Eranga kye shebbe imulango omwana adamu. Kuno nya elimu. Naddala bavubuka abato. Omuvubuka omuntu eyo muntu alina okukuumibwa ennyo ku muzikiti. Kubanga ebimwetaaga bingi. Ebi disco byonna bye balanga ku weekend oza bayitani abalina sukaali simanyi pressure sa yonna erinnya nga bamuyita kulagawo bakubayo omuziki gumu nga pressure erinnya baba bayita muvubuka ku sande no gundi ali gindi gundi ali gindi gundi ali gindi ku sande de gundi ali gindi bavubuka kati babu dabu nalo bakuma kuma muzikiti ato muvubuka yenna kasita yesambo omuzikiti buli zambi alikola atandikira wa Gwegendo tunulida bavubu kaba silamu nga bako atako chupa Obulamu mbwa wete muli mumuzikiti Gendo watunulida Nse mkula kuredio Bajau Abaloo dino wabeyi Muka milioni nilisatu Nenga bachi Bachupa Ogendo mwete giriza yidi Kuhidi wajia kuchi Kuchifewa saliwa Ewasiga dewo nobulamu kwe ya buja mumuzikiti Kekali kutanda nojo muzikiti mubula mubo Teri zambi utajia kukona Mingali lilinda Kuwanga bukua tatu kuchupa Ngobongo kutabuka Echida kuwa uwe likulema Ngobongo kutabuse Atu manu mwala atude wali mbala gafu Atu mwala lagla kumutu wala Ate waluwe chisao Usipe kutemula Bulichimu usulu chikona
tutambudeko Allah tuwade ntambulako ntandula ebigere ntukola daawa batabuliki nabatali tutandude ebigere Allah natuwa kumukisa nitulako mudalus ezabatabuliki nabatali bachi nina tuzitudemu enkwata ya dalus nga jolaze si batabuliki si emu otuka mchifo nga boti batu nankomu darasa kweguso ose abachala ni bajja abachala nga tukuli kwa inakakaya wazi mdarasa niatashimanya angana kogula mwwe ya shimanyi nze aida banga alimu sida nunguza katisula kwenye tuka nja kusaba kuhono ainaka alimu sawo ni inga nakakaya kasaba ate mikono jiri kunguru ate kabika wanooka niyezi aso mi ate tumweta aga nicho wengala kume u yigamu bidabi na hiyo naje tutambuli ditu hachi zura anga abana abalenzi nabo buwala okumanti balabikira nyumba zambi kwesa amba muzikiti kwesa amba programu za suratul jamaa abashara kwesa amba madarasa yonovu ya kubikola kati hawe chiba ito kwa amba weva atyo besa amba do muzikiti abashara tiba ninyo kumudarasa tama nina kumanya bige viva wa bilaga wa nembe uzantu wetunuli ya munu sijo wangali ya mwewe umuna nyumwe muziki ya linya yetu awalai chiyo gende chitufu tibajia ku muziki ni wanuwe chidee Kampala bonabu nabe baby sima nyi kanso banka sima nyi viti mediki ababa hivu hivu kasabe sambo muziki chupa ateka stoku ataku chupa wende kwenye kuja kubongo itabula buchi buma na ukutabuka bulichimu chisogola Zai fa wangu mimi ne bivuzo sibida ba ngina kugala us ijal sain. Yawandi saliom yika wasigaje baje kuwani kami niko na buza ntishe assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nsaba otubulire bigambo chi ebitufu omwazi nga yazina byoddamu. فقد ثبت عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول المؤذن وفي بعض رواية فقولوا مثل ما يقول نبي صلى الله عليه وسلم يبقى نبي جامبو بينجي نغاتي سميسا بقول جامبو مازيني يوغيرا بيا يوغيرا دمونغا واغامبا وكجاكو كحيا على الصلاة حيا على الفلاح era nawo natuwe byawo ebisigadde byennyini nga byayogera byoddamu Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allah jasi guddamu mpola hayya ala sala la hawla wala quwwata illa billah ne ku hayya ala alfalah zombiriri la hawla wala quwwata illa billah khalas ma tujib kalam katir utudur utroh utabrid tujete tabigambo binji kuddamu nokuddamuli yokay then bamalizo kwazina atugenda mu duwa yafu ngawe yasitwigiriza sallallahu alaihi wasallam ibuzo tuna bisatu echo chimu bobura yo bibiri buli zao sebo wa alaikum salam bwekibanga famire omuzadde yagitabula tabula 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 abaana be tukola tutya ekisookera ddala ekyo kyangu nnyo naddala mu bazadde abatatudde kusoma ddiini okutabula tabula abaana be gundi yadde wano nakwogerako kyonekino kati gwe n'ogenda ate kati onoona gundi yadde wano nakugamba nti kakana nga tebakyawangana sala ekisooka oyo omuzadde waabwe balina okimanya mukimu ku bintu byeweegenderezanga bibazadde ababiri ezo tayito tezikyuka taata abeera ogu ne maama abeera ki ate endala zisobola okukyuka omukyala enkyofuna omulala sibe guli abaana enkyozaala omuki njagala ofuna yondi taata omulala ne maama omulala
wadebe bibaddewo byonna basigaza maximum respect ekitiibwa ekyo waggulu wadde yabatabula yoyo muzadde wa mwala guyabawa munagula yomulala ereje emisango nga omwana ngoyo gwabuze ekibuzo tujifuna atulagendo kizula nga mama yenyini yatutabula yoyo Allah guyabawa mugumiikirize mutima mutabula nga muli bato nemu kenyini mwamutabula nga nagumati yabakuza kati sawa zino bichusemu yabatabula nemu mugume twamuzimbire nyumba ya beri milioni 300 netasima guyagula ngenga tuwazisima ngezesomero njagala ombuti yo mwana kuno byan nasale chikuli denga tuni chikwebaza nga chikwebaza akoje anza nokudda neji nimwe gudde ate njali ne kugirira mu ngato tumubulire ebyo ingatenda leri wayabuze twabisamba mupira nga yali nacha kumacha ate gojo okuswala era ngo duka mu katale ngo okola ki nga ne ebyo yakumikiriza kati time ekyuse nayo okola ki anti tukenda yu natufuma afuma yoyo wa mwe ngume atutabula tabula yoyo wa mwe timugenda kukati mjemu mfuko wa wafi mweli antonde bana bakirizayo nga bwe batu gumikiriza nga batu kuza nga toli nabu gumikiriza bana bakuzika nga toguze ya tamu bili kati nguvu lenzi nikasambe biinja yinja timala kona tamu olira kati atina abena kuzino ogula boto asula ko kisani kila chokka echagasa agino kuda ne boto tekuli chichi era kati bakoze bakola boto kisani kila kubako olugwa teka te chigwa empyazo nakati bosumula boto esigale kirebetira kubanga nga abazadde mukana kugula boto kali nade mazi boto boto majima nabo batugumikiriza kati time etuse kyekiri Allah kyatugamba nti waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira ay Allah nabo basasire nga nabo mubuto bansasire nga bandera omwana omuto akabanga enjali mulumangala kyayi n'omuleeta oba omutereza bwoti namukuba teke n'ayiika kyokka yayagala kiki todda n'okimumula kati time etuuse naye akwesa suze bwamukola wallahi muzeeyi antami okula kino tasiima kola kino ntondo kola kino ntondo time etuuse kati googuma bal akamu kubiraga nti oli ogondera bulungi omukadde byonna byonna bino si kuguma bugumi olina kubanga mu ntuko y'omutima olyokke nabyo ebyo byonna byakola nga muntu so si kulaga bulazi wano naye ngaemutima otamwa era oba tomanyi kuyisa bulungi bazadde omuntu ayisa obulungi abazadde kiina kuva mu ntobo yaki so siga nti tibanaga nti ati sinankani ate omukadde muyisiza bubi ate fe batabuliki kangire wallahi jamani ne wallahi mpulira bubi mutima oba tonaakolera oba tonaayisa bulungi bakadde kirina kubanga kiva mu ntobo nina omwana omuwala yankubira essimu nga ntuli eno mulago mukadde wakunaaza pampa biki naye mpulira omutima gutamiddwa nimuga nti tetuddamu kukyogera gumiikiriza gwe tewali wa pampa yatamwako tereza omutima munda muli kije kiba kifutuka bwe kije bwe so si kweyisaako bweyisa banaiba banagamba bati banaiba bajaga omusajja agenda ku muzikiti yayisa bwati nyina n'olyoka okola ebirungi birina kuva mu ntobo ya mutima va ku banaiba bwebibozi ebya naiba era temuli mpeera era obuyisiza bubi bakadde bo yatutabula tabula mugume namwe mwamutabula abazadde bo byakuguma Imam Shafi ngamba ku nsonga eyo yakutira umena akagambo rahmatullahi alayhi rahmatan wasa tekakutanda ng'olunaku lwonna n'okayukira mukaddewo ojja kubosa mbi akajje ojja kikola omulundi ogwo ogulire otandike ng'omukayukira kati kyewalire ddala oba akunyiizizza atya guma olunaku lwoli mukayulikira bw'oti ojja kuba oguddewo olujja omukayukiranga kubanga bo bamaze okuyingira emyaka egy'entondo oba oyagala tuyagala alina kukunakuwaza yenna babangala nabo
haja tiwanywe deka chai ati mama fitunanywa bali mukula ba TV abagaba road tunatanywe deka chai ife ngowangala naye Allahu akbar tajjika kujja nangu wangala naye ngamusula we wati atuwa wasa mpusi ngatuna mcha tajjika kujja na ajjika ko muliro awo changu nyo gufuna banga ekishokeje myaka gye kisajje ekikulu kya ntondo gokola kola banga akati ni oli agenda kushima mukadde bagenda mudwaliro twala mudwaliro bakibere ku pressure sukari kanasange moroke parkinze nagala bakubire ngombe bagijjewo afekenge bulungi yeyo mukadde yaloza bakusa uwaye otupakusanga ngombe okubire watu yagala kutwala agenda sola tumanyira otupakusa bichi Nyinga yali akubira wa moto ke yali akolechi asese tule iye bimu kubo yali onyaloza bakubira chichi wagula akamoto kwa otupaku sa kati ani gokubira ngombe gokubira nze ngombe gwe kwenda kulyanga mufalo bumpi wano nizivako noli zivako kati wezivako na asibasi bana nacho kankubira ku simu ndi wano ne mpu mze yoba mudde mu kigambo chi nimuga aha katolo wakulu nonyega wesirika yara munyo ina mbere ba don't be very ko wesirika busirisi olala to kubanga ngombe guma bila muruka yo bo ziba kubo ziba abazadde bo bacho eche munyisa oba asoma dini ki gotekeda kwa mukaka okujja ko mu byayibada wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuthimhuma kasakubake shifuba tugende mu rubale autogonda wasahibuhuma fi dunya ma'rufa neri kuataga nobulamu bwe dunya bera mulungi gurenga to mutwalire wabahi gomesi mama mutata mutwalire suti ngato wadda suma dini chikachi wasahibuhuma fi dunya ebikwatagana nabwo mu byeddunia bamulungi arufunulide dini gye basoma wabula ekibuzo kimu ebyo bibiri uzali falonda abantu alonze ayiwa na eddunia eno olaba abantu kwelemeza mu bulinzi ayi alonze munne aleku musala bwe mba nabadde ne janaba nga njala kunaba n'olunaba lw'ejjuma nzikirizibwa okugatta enniya zombi ekisooka olunaba lw'ejjuma lwe lulwo olugenda okunaaba olwa hadithi ya nabi sallallahu alaihi wasallama yatugamba nti ghusulu yaumul juma wajibun ala kulli muhtalimi olunaba lw'ejjuma lukakata ku buli muntu yeneeroterera kati fiqhi wa hadithi ya mukwese mukagamba ako buli yero terera yukira nti yero terera okunaba kuba kufuse wajibu okunaba kwejuma kuka akata kuli muntu yene yero terera kiyali ategeza nga abakugu muirimu abatugayizamu batutegeza bali abasajja abatusoko bitugana tuli ku nkola yaabwe engenda gibagira nga kujuma si yaffe yagira nga kujuma ngebula 8 hours ngebula 7 hours nayo kagenda mujuma kukola ibada ze pake nyo wene tu kati nabbi naye agala sallallahu alaihi wasallam nga tunagenda mujuma obeeko ne munno we buweeka bwana wena kwesa obudde bunje biroze bitime kutambula ogenda okakane okole ibada ate bwobeera ne munno we buweeka okunaba kuba kufuze kiki yategeza muhadise omuntu anagenda mu juma ezabali zetogerako ezitwala obuddo obuwanvu yakubirizibwa sokabeko ne munne kulwaki omuntu eno omukulu eyemala okwerooterera kulwatula mu kafo kamu n'alwawo ebimu ebirozo ekisooka mu bimu ku bifo byalowoozaako game alowooza nnyo ku game eyo kati agenda ogirowoozaako nga yakagivaamu bali ne oba wakagivaamu olwawo ogirowooza kubanga game eyo bw'ogirowoozaako omubiri gutandika okuliya kitinga bwe guliya kitinga tojja kukola ibaada
فقه الحديث بس يكا وزي فانو تبا سميسا انتبا قانتي قرآن plus حديث يزيكو تفقه آية قرآن وجيكا تناديس نتوكننولا products يتوفميز بيتا فقه يفهم إذا شاء الله منافق هي أتيك لو قام يقولون جي قرآن توين زبوا منافق هي قام يقولون قرآن توما يحديث ولوفلم يبي يبي وفلم يبي جاو توين فينا نيوه يوني بابا صحابة بيونا بابي كبان قالوا مو وامو بيونا فين بيجي يبي تما تما بناني ولوبيري دا يبوز تبي بوا وكنجا كونغا بترك كده دارسوا إنه إمام مونو وموزايفا غايا يبوز يوكا نتطلع 4 hours Niwe ugana tukwate kubibuzo sina we nali ntudde okujja konga tetuna che tubikolako kubanga nibino byoddamu bizala TV dalanga 8 5 7 ekyo nnyo kyenyine kiwakaddamu kizala ebiki bida katno gamba tunava wodi katugende ku milimo jaba kama baffe njala kusembya yubalaga omuku bakadde banga bankuza yalinga ne muzeyi kyeyine Haji Ismaila Muonge Amiru Wange atuwe kusalamu wa alaikum salamu oyalinga ne mzee chene Allah mzee chene ya mtu ala ya zaranzi ilaka tuwe wangana mpulida wanga inumu echitiba bali wa mkwano nodi wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.